Yeremiya 17 olw'omwenda n'olw'ekkumi Bayibuli egamba bweti omutima mulimba okusinga ebintu byonna kubanga mutima bwe tegukulimba gwe yalokolebwa obulokolebwa era ng'okimanyi nti okyalina ebizibu bingi weetaaga mulokozi ate weefuula otya akulira obulokole otwala otya ekifo ekyokulabirira gwe teweeraba nti weetaaga kulabirira mukeera muti okukola miitingi ya setaani ey'okwerondamu saabalabiriza ate kale omutima gwe guba gubalimba nga gulwadde ndowooza Yesu aluddewo okudda kati ne baba muzadde bw'agenda gy'agenze n'alabika nga aluddewo okudda abaana batandika okwonoona ebintu musooka ne muti okwata ku leediyo ku TV kuki musooka ne muti okuwagula ku menvu musooka ne muti okuggulawo firiigi mugenda okulaba nga neetadda awo buli omu n'atandika okwemakula kati Kristo abaalokolebwa abamu bamulabanga aluddewo okudda buli muntu n'atandika okukola by'ayagala